nze Amos Lovins Mr. Black ndi msajja mutugavu kuberiye budu linya Amos Lovins nyimba kulavi ine positive way or ine negative way ninga nyimba kumukwana olimba lo nyine oluya it's give me love mpo mukwana omukwana kisinzira gogo gulira obuntegera olimba lwawandikibwa lwawandikibwa nze pirate no mukuru wa dude Energy Africa, that is drop the price. Kagaluma mikono mingi nerukolewa sound, that is pirate Sweden na ne sound era ne bamukolele Sweden. Yeah, okugeza ako okufuna sound yo mutufa gwa mbasajja. Kubanga nze ndabye je tutambude tufunye nye bizibu. Otwala oluyimba abantu nga bakomplaininga ku sound wa for way Uganda. Kati ze bunamanya kizibu nenga nti ata abayimbi bawaneno oba abantu bawaneno tebabuusa kati nawe tolina buusa olina okitegeera so that okola ekitu. What do you mean? Uganda to never produce also okuba international level? Tebabiwulira ne bwebyagamba tebabiwulira bo bamanyi ekyawe kye baagala naye wali ensi kyeyagala oba ontegedde kyeŋŋamba kubanga kale tujja bakkiriza nti amazima go tegaliyo gwe ky'omanyi kyege mazima gwe gwowulira naye waliyo ensi gyeyagala nga byebitufu kwetambulira zennono zaayo ez'ensi kaligwenganemu n'okuba oluyimba waneno sound w'abasajja bo tebajja muwulira ntuuliddeko waliwo mimbi munnaffeomu eyakola such a kind of statement yali atambuddeko gende South Africa aba ali mu nnyonyi obwongo ne bumulowoozesa ku sound oyo gwawulidde how do you feel bw'ogenda ku stage nene kati nga nze zentambuddeko entono n'owulira bakuba sound n'owulira mugamba otufu nina okudduka mu studio tukole ate kati waneeno tebabiwulira kyekituufu kyo tebabiwulira naye nga tulina kukola kituufu kwetuba twagala endongo yaffe egende. Experience was good because era abantu basaba some more and more and more, that's why ne this year batuzizaayo n'endala festivals ez'enjawulo zi ongala zani ez'enjawulo zi sauti za busara ey'omwaka ogujja okitegeera za nyingi Malawi bichi kati olaba olw'okuba nti walina performance ennungi oli muyimbi owaddala kuba tetwekaniikirira we sing tetuli bayimbi bazisidi we sing bw'oleeta microphone ng'oyimba biki we sing bw'oleeta tuyimba ne bw'onoogera mu kadonkamu kwe ga tujja kukukubirayo twajja kukutegeeza bannayuganda nti kubakolera ebyo byebaagala so si kuteekawo byakukaniikirira fe tetukanika we sing tukola ekyo kyetusinga okumanya that is singing. Okitegeera ate bw'okola wako omulungi bakunoonya bw'okola wako omulungi okuva ku kye bayita branding bw'oyimba na biki that's how bwe batunoonyeza okutuuka bwe bakunoonya okutuuka gy'otuuse ne kubanga kati ffe bwebaba ogenda gyebaba bakuwadde omulimu era gy'ogenda sijaga nti e Uganda baba tebakwagadde naye bwewaba nga wujja ettooke w'olina okuddukira ennyo ekikumi ate okola ebyo obizza ewaka kuba byokoppa eri kyobala mbizzaeka ne mbikola like kyobalabanga buli nawe onyumirwa okulaba olimbala Amos nawe onyumirwa omulaba tebugaba connections mamu zirina mwekka kyekyo kya connection nedda naye kati ngaani yali agikugabidde naye oli wabazze ne twogerezeganya nze era bansinkanyeeko I talk to them I guide them tikola bwoti ne bwoti ne bwoti okulaba nga tutuuka mu mbeera eno bweti ne bweti because there are so many people ababuzi ekyewuunyisa nnyo mu muyimbi eyakajja kubanyiza oba nga mu indastry nakagimalamu emyaka ebiri oba ebiri kitundu etuba tubala ebyaddala mu ndongo okuba nga odduse mangu nnyo okutuuka ku wasafi n'odduka n'otuuka mangu olwaleero tugeze oli n'abalala okitegeera abayimbi abanenene n'abo n'ezo brands ezo mulabyeko mu zemuzemu bayayaanira kitegeeza oyagala ate oyagaliza ewaka mu kukola ennyo ebyo kyekikuddusa ogenda oyigga oleeta ewaka kitegeeza bajja kufunamu because I've been writing for this industry banga dene okitegeera nga mbakolera nga nkola nga backup emabega nga sinnabagenda commercially okitegeera kitegeeza industry yange nagiwadda oba ensi yange badde nga ngikolerera zennyimba abantu ze bakubiddeko endongo zezisijja kumenya ne babo bo bakimanyi betuzize era baddukira mu busimu ewaffe nti tukoze tutya abamanyi what you can do now leka talent eyo tujetekeko eri ate tujje era tuleete ne wano I've been singing here nga nnyimba mu Luganda ennyimba zange ezisoose zonna nti nga good management BME ezze eteekateeka
omuyimbi okuva wali we tutandikidde okujja nti n'omuntu w'ennakigalala omuntu w'ekyalulire eri weebukoto oluyimba lwa Amos alulina ziri ze tuzze tusookeramu kati bwe ŋŋenda n'eyo gye tugenda era naye oziwuliranga nazo zikuba sifokasinze yokeri but all over wonna wonna tukavaringawo okulaba nga tukole ekyeki ekinyuvu gwe tuwulira essanyu okulaba nga muyimbi bannaffe banajja bajja ne batujooga wano olwakife tetubajoogamu okitegeera okay ndowooza gyensonga lwaki tutudde wano olwaleero kubanga kwekuzze ewaka ennyennyo okukisaamu naye nga babadde balabi badde bakiraba nnyimba zizannya buli wamu tutambula buli wamu tuyimba wano ne wali bwe tuba tusobodde kubanga tetuli bakyetwala nti tugenda kitegeera but I think tugezaako ekyo ekisoboka okulaba nga tukikola era tugenda kikola I think the management tusinziira okusinziira streams zetufunye okuva mu katale ke tutundiramu kubanga music it's a business tetukola just bya kiyita okitegeera mu lugi era tutunuulira streams zetulina ne tugakati katutemu space bwet ey'oluyimba tetumala just gateekawo buteesi that's why kwangambye okuva ku gimila okuva ku woman twata awo ne tuta woman ne tutawole tutadde then tugeta gimila kitegeeza tubalera space okusinziira kwawo betuwa actually nti bakasitoma baffe oluusi twogera nabo kuba kati ensi yakyuka naawe boogera ne management kakati okusinziira ne balaba streams ne balaba zitya kitegeera bitambula bitya nga era bwolaba mu tv zemukola ezimu mulaba nti mukoze mutya mubawuliriza abamwe naffe mbayimbi bwekiri tho simanyi wa bannanga wabwe bakimanyi bakigoberera oba okuwemula kyeki simanyi ennyimba ezeesittaza ndowooza nnyinza kuddamu bwe nti ekibuuzo bw'oyimba abantu bye baba tebaagadde naye bwe biba nga abantu bye baagadde onoobagamba ki bwe baba bye baagadde abantu kubanga betuyimbira bwe baba bye baagadde kitegeeza ky'oba olaba abantu beeyongeramu amaanyi naffe era oyimba ekyo abantu ky'owulira kye baagala n'ekirala okukuzibwa kikulu okukula n'okukuzibwa bya njawulo kati njagala weddemu weebuuze nti wakula wakuzibwa That's why oyingira studio n'okwata microphone y'omusajja n'oyimba gwe by'oba olowooza okitegeera but tuyina bannyaffe tuyina bakitaffe tuyina baganda baffe basista baffe kati bw'onooyimba ng'ovuula abamu kwabo wekanga nga toli patriotic I think this is a game nti bw'oba toyagala mukira gukooneko ng'oli mu kibira ogw'enkima teweetaba mu mazina gaago tugambe nti kati naawe y'omu kwabo no kyengezaako okugamba nziramu kibuuzo kyo olina okukkiriza omukira gukooneko ontegedde kyengezaako okugamba kubanga tojja sanyusa buli omu waliwo atajja kukwagala waliwo ajja okwagala kati then tukole tutya ensonga y'abayimbi abalina endowooza eyo baddamu oti kitegeeza buli muntu mugagga ali entitled ku ekyo endowooza ye oli wakabi nnyo ku ndowooza ye jasi gwe weggalira mu nnyumba kubanga tukimanyi waliwo ne bakkirizanga era naawe bwe weggalira mu nnyumba okimanyi akasajja bakayita Amos Robbins kakukuba ne kakumenyaamenya not because nti olwa sente wabula talent wise because fe tetukanika blood tetukanika tetupangapanga tukuba tutambula nnyo olw'ensonga twakiraba nagenda okiraba nga endongo wanene uganda ebintu bigewinga nnyo nnyo international nga twetaaga egipushinga mutugiteekeebweru kuba buli kimu kati mukira pa bukira endongo etunda nnyo okudda gye tulaga akatale gye kadda kitegeeza nga olina okukola kyonna ekyetaagisa to become the next superstore wa uganda waddala kyobalaba nga tupushinga nga tufuluma nga tudde nti ntambula all over africa nkola africa media tour kulaba nga ntuuka mu nsi ez'enjawulo ntuusewo endongo nga wano uganda bwe tutambudde nti kyali wajjala namabikiwa n'eri bwe kirina okuwa ddala eprofessional artist mpitirivu kyoba omanya nti ni tanzania congo kenya rwanda ghana nigeria zanzibar zimba nyingi just no kubanga era nkyatambula nkyali ku africa media tour yeyimba mu luganda mu luzungu munnaye mbunyisa oluganda n'ennimi z'ensi ezo zemba ŋŋenzeemu n'oluzungu kubanga era oluzungu lwerufuga ewasigaddeo kyekyo nawe okimanyi byasa omusajja alina agamba geyagala nti babiwulira bonaobibagamba naye nga ekituufu bali professional mu bintu byabwe bakola ddala like okuva mu sound gwe bakola
video zebakola. That's why bw'otunula Amos Lovins talina video ziringanga tugezaako goba ekifaananyi ky'abasajja ddala bali wano ninako ensi wennalaga ninako wennalaga ensi wennalaga abayimbi bano jambusa nga talina taba na program kwebyo byagenda okukola naye eri omusanga nga ali well script nga bamutekisetese bulungi nnyo okuva muli kimu buli kimu buli kimu okitegeera ne wano byakugwawo bimanyi kugwawo buli ate bw'okyogerako obeera mubi kano nze nenga kanneekwatire mu kiyungu ezaababyekolera byennyininyini mbeera owaddala tufaananenga bannaffe twambale yunifoomu.